Alright, yes. Munange njagala okuddamu okulamusaako n'okwebaza gy'osibye okolako olunaku olwaleero. Weebale nnyo, weebalire ddala. Kyokola kya ttendo nnyo okubeera ng'oli ku AKTV olutimbe gaggadde. Munange w'omanyira ensonga zonna okubeera nga tovaako. Ekyo nno nkikwebazaako nnyo munnange. Weebale nnyo, weebalire ddala. Era nkusaba n'obuwombeefu munnange, nkusaba video ne giwe like ate ompya osubscribinge bw'otyo okone ne kade tusobole okubeeranga nga tutambula ffenna. Mu video eno mmanyi bangi muyinza okunyiiga era mujja kuba mulumwa. Mwebuuze lwaki nkoze video eno ne ngiteeka ku channel eno. Naye nnina okubeera nga nkola video eno kubanga nnina okubeera nga munnange nkunyonyola ensonga lwaki. Naddala ggwe owa opositioning, nkusaba owulirize nnyo video eno. Bwe womanyi nti nno owagira enkyukakyuka, nkusaba otule ku video eno ogiwulize mpaka gyenaasembera osobole okubeera ng'omanya lwaki Jeno Museveni yabadde ateekeddwa okubeera ng'agenda mu America. Era okimanye nti gwe owa opositioni ate gwe ofunamu. Kubanga nkimanyi bangi mwali temwagala Jeno Museveni abeere ng'agenda naddala bali ku saidi ya opositioni. Naye kino mmwe musinga okubeera ng'ate mukifunamu. Lwaki nze nnyina ensonga zange, si nze nsinga okubeera nga mmanya ennyo. Kubanga buli muntu abeera n'endowooza ye ku kintu, naawe osobola okubeera ng'olina endowooza yo. Lwaki wabadde tuyagala Jeno Museveni agende? Kubanga munnange towagira pate eyo eri mu buyinza. Naye munnange nkugamba bwe nti nze nganze mbigambo byange oba mu ndowooza yange. Ngenda kusimbula ne video eno mpola mpola, nkusaba ogiwulirize tutambule paka gye tunaakoma. Oba oliawo ojja kufundikira ngoze ku saidi yange. Nze AK Master emabega w'omuzindalo ku lutimbe AK TV olutimbe gaggadde nsimbudde. Lwaki nkugamba nti Jeno Museveni yabadde alina okubeera ng'atambula ayolekere mu ggwanga erya America? Era lwaki gwe owa opositioni gwe ofunamu? Bangi mujja kugamba tekisoboka. Yes, kisobokera ddala. Jeno Museveni yatandika okubeera ng'akulembera eggwanga erya Uganda emyaka giri 30 egiyise emabega, 3 n'egigwamu nga mukulembeze w'eggwanga Uganda era nga yali mutebe wa pulezidenti mu State House. Kale ono yajja atambula ng'akwatagana amawanga ag'enjawulo mangi. Njagala onfune bulungi tutambule mpola mpola. N'amawanga mangi era amawanga mangi agakwatagana ne Uganda nga babeera batambulira wamu oba nga balinnya mu kimu. Naye njagala okubuulira muganda wange oba mwana wa mama oba mwana wa taata nti enkolagana eyo ezze ekyuka mpola mpola ey'amawanga ago. Mwami Museveni yalinnyanga ennyonyi n'agenda e Bungereza, bannayuganda nga bamulindirira bamulabeko. Ompulira bulungi? Bannayuganda abali mu ggwanga ery'e Bungereza nga bamulindirira bamulabeko mukulembeze waabwe azze. Mwami Museveni yalinnyanga ennyonyi nayolekera mu ggwanga lya Amerika nga bannayuganda abali mu ggwanga erya Amerika bamulindirira n'essanyu bamulabeko mukulembeze waabwe. Naye njagala nkubuulire olunaku olwaleero nti Mwami Museveni yayitibwa eggwanga erya Amerika mu Africa US Summit eyatudde. Naye yasooka kuteekawo obukwakkulizo. Ye ne ttiimu ye baasooka kuteekawo obukwakkulizo nti mumpita mu ggwanga erya Amerika naye munampa obukuumi. Ekyokubiri, saagala kuswazibwa. Oba nfuna bulungi? Kitegeeza nti popularity oba obwagazi bwe yalina naye akimanyi tebukola ki? Tebuliiwo, tebukyaliwo. Kitegeeza kati agenda lwannaakola ntya? Wano gwa opposition w'ofuniramu nti Mwami Museveni yatuukanga mu America ng'atambulira w'ayagalira, ng'ayita w'ayagadde, nga tasooka kusaba bukuumi. Essaawa zino lwaki asooka okusaba obukuumi? Ekyo kikuwa kifaananyi kimuli. Ekyokubiri, bannayuganda okwekalakaasa mu kibuga Washington ne bava Mwami Museveni tebamukutteeko, naye ekyo kyokka kyokka eyo damage nnene nnyo. Kubanga amawanga gabaddeyo mangi over 50 aga Africa, naye tuwalabye Uganda yokka ne bannayuganda bokka nga bwe bali ku streets be bakutte ebipande ebikaaba omusaayi be boogera ebigambo. Mwenna mwenna mwabira besinza kubeera nga mbiddamu essaawa zino. Naye ng'ebigambo ebyo byonna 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 tebiri mu feva wa mukulembeze wa ggwanga eyabadde akyadde mu kaseera ako. Ekyokubiri, Mwami Museveni yasuze mu woteeri naye amawulire gaatulaze nti essaawa zeebadde alina okuvaamu okwolekera mu conference, okitegedde, yavuddemu wabukyabulayo essaawa emu emabega. Yaddusemu buddusi, otegedde, nti ebyo byonna byonna bikulaga nti naye yennyini nnyini waali akimanyi muli kubanga naye muntu era alaba era amanyi ebigenda maaso.
akimanyi. Era image yatambudde ensi yonna. Neraga nti omukulembeze bwati bwali. Bwati ewabo bino byakola. Oba otegedde nti so singa yabadde tagenze. Tewandi yabye muntu n'omu yekalakasa. Kitegeeza nti eyo message teyandi tambudde genda mawanga malala gonna. Era mwanga tegandi gifunye, tegandi girabe, tegandi kigandirabye. Naye essaawa zino baalabye. Ne bamanya sitandi y'abantu. Bannayuganda basiviliani. Baagala gavumenti oba tebagyagala. Bulijjo bajja babiwulira nti waliwo okutulugunya abantu, waliwo drone ziwamba abantu, baba babiwulira eyo. Kubanga birako ku social media. Naye nga tebalina evidence emala, bayinza kuba balina evidence kale ntonotono. Naye ebibyo nabyo nabyongera okutanishinga erinnya ly'omukulembeze. Byongera okusiga ekifaananyi ekibi ku international level eky'eggwanga Uganda. Ne baba oyita ba investors nga balaba abantu beekalakasa nga asijja kugenda mu eyo nsi. Olaba abantu abali wano beekalakasa kati atulwa ekiri ewaka. Otegedde? Ekyokubiri eno summit saagala onfune bubi nagambye tugenda kutambula mpola nkusaba video eno onfune bulungi nkubuulira mazima wadde nga galuma era ganyiza. Eno summit gye baabaddemu New World Order esawa yonna esembedde. New World Order kyentegeeza nti influence ya America egende esebengerera. Influence ya America egende esebengerera simu Africa mwonka wabula mu nsi yonna. Ndi kati China esobola okwestandinga yokka. Ate nga China mukwano gwa Russia. Ate nga twalaba nti Russia kati essaawa zino tekyakozesa US dollars. Era n'abagula amafuta mu Russia, abagulayo gas, okyegedde, bagulya mu rubles eza Russia. Nti US dollar bagigoba mu Russia. Kitegeeza nti sente yabo yagwa. US dollar yagwa musaidi eyo techa yanirizibwa. Kitegeeza balina okubeera nga bajja mu Africa beegule. Eno gye basuubira market. Kyokka ate okujja eno jukira nti President Putin yatandikawo enteekateeka kati asinkana ba presidents ba Africa bonna. Ekyo nakyo kiruma America. So kati naye yabadde alina okulaba nga eteekawo summit eno oba mwagala oba temwagala kubanga alina interest zaayo nga yo. Ekyokubeera nga gw'obonaabona nga drone ekuwamba nga America yo egaggawala bwebanga eyisiza interest zaayo kijja luvannyuma. So eyina okusooka okugoberera ebyayo ebigendererwa byayo byokka then neddamu neerowooza ku muntu wa bulijjo. So si ggwe kubeera nga gw'ogitegeerera ky'ova olaba nti baalemeddeko ne bayita omusajja baagala okuddamu okubeera nga bawamba Africa. Ndi watunulidde China esuubulagana nnyo ne Africa mwanga ga Africa gonna. Gasubula nnyo ne China. Era China ekola nnyo okusinga America mu Africa. Otegedde? Ndi twalaba wano eno minister wa Russia yali nnyonyi najje e Kampala nasinkana gye n'Museveni. Otegedde? Nti eyo n'enkolagana w'eri ate nga America egenda esebengerera. Kati Russia ne China zisituka. Ekyo kiba kinyiga nnyo America. So mu mbeera yonna bonga bo interest yaabwe baadde balina okubeera nga bagiyisaawo okulaba nga basinkana mwami Museveni. Oba kitegeera oba mu bubi oba mu bulungi naye babadde balina okubeera nga bamusinkana kubanga balina kye bamwetaagako. Tewali alumirirwa nga talina kigendererwa mwana wa taata. Aba abasajja obalaba balina kye bakwagalako so tebakwagala nga ggwe omuntu naye balina kye bakwagalako. Kiki njagala omanye ggwe wenna gy'oli oba oli muwagizi wa opposition oba oli muwagizi wa NRM. Abasajja muzungu talina kyakwagaza wabula alina kyakwagalako. Ky'ova olaba nti enkya n'eggulu bakwata obuyambi ne bakwata biliyoni n'ebiliyoni ne basindika Uganda. Otegedde? Ne baba nga bakulaga nti bakuyambye naye nga mu butuufu baba balina bo kye babala ne bakuwola. So China etutte nnyo Africa. Etutte nnyo Africa. America tekyalina kyejja mu Africa. Teyina kye benefitingamu. Olaba nti kuzimba bisaba bya mpira China yejja. Kuzimba nguudo China yejja. Malwaliro China yejja. Ebi project seze z'amaanyi China yeberawo wano. Ng'ateekako n'okutuula. So America ogiraba mu bya malaria bintuntu bwe bityo. So kirabika ebintu byayo byetuyambamu byo
tibira bikate bikwatibwa anti bibino tinchikutte kungabondoka anti kisawe kyentebe kisawe kyennambole olugudu lwejindi ye yambo buyami ne funding anti ate bibina byedwanize bo buntu ate omusujja bane tubadde sente mulwanyiso omusujja tibira bika omuntu wa wansi tabiraba so China ebadde dominating nze nyumu Africa so kati ya America ino okodawo ne revising emanye wawe twasula oba tulina dictator oba tulina dictator fetuagala kintu kimu komya okatale kafe kubanga world order gende ichuka ndi China ne Russia esawa zino zitandise okubiranga zagala kudda waggulu atola benga America gwangabola abantu mu France zali ke za manyi ngaze zili waggulu zibungereza oba otegedde new world order nejja nezivayo twalabanga ba Mussolini wana baitalenga ba manyi basajja ba Germany ngabali ba manyi new world order gende ichuka buli time kati America ino okwerwa nako mu mbere eyo irabenga at least eremerako eke tv otimbe gagadde nange eke master mwega muzenda lokabika nga kutusa ko ensonga zonna nkusaba video eno jimpere ekigalo wadde kunyiziza ompyo subscribing munango konene kadde wakabira ompola tutambula bwe tuyompola ate era ntubira nga tusinkana bye.